Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda w'akaseera kano. Banne mwebali kutwagala. Mwebali kwagala taata waffe. Ffe dadi waffe twesiimye bwesiimye okubanga tuli baana bazzazi. Waffe nga tannafuuka wa buddeesesi waffe. Nga tannafuuka wa masomero St. Muddembe Mitala Maria n'abalala bonna waffe. Era naffe twagambye katuwandiike oluyimba tumusiime ate tuyimbe n'oluyimba olulala lumu nalwo naffe tuluwandiika. Nze muwanguzi Moses Ssaaka. Samanda Nathan Ssaaka. Nanyendo Melody Ssaaka. Sendawula Paul Ssaaka. Weewaawo kati bawo oluyimba lumu Mukama abawo. Kuna mukisandarachi okubeera bazaalibwa ggwe omuntu akobeera ng'obulungi bateyeweewedde yadde weekombewe kumwayagala abantu atewulira muntu w'abantu zino talanta za muntu bwezo kuyimbire akayimba bambi yali waffe tukwagala. Omusa
wali watusinga ddala eyatunya ye mwana wa Katonda ebibi byaffe byali bitiisa nga naffe manyiriro byatukanga ddala omusaayi gwe ogwayika ogwa Yesu we mwendo gwe twagulwa musaayi gwe bwe gwatulaza tulokolebwe tufune obusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanya ekkubo erituzeeyo omutonzi waffe yannaazanze nebbona musaayi gwe bwe gwatulaza tulokolebwe tufune obusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanya ekkubo erituzeeyo omutonzi waffe yannaazanze nebbona guno omukwano tewali kyo kugezaako ogwa Yesu guno wasukka yava mu bitiibwa najja tutusibe ssebo okwagala kwe ddala kwasukka omulyango gw'eggulu gwagula ekkubo erimutuusa mu maaso ga Katonda ddala Yesu yajja tulokole musaayi gwe bwe gwatulaza tulokolebwe tufune obusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanya ekkubo erituzeeyo omutonzi waffe yannaazanze nebbona bajjajjaffe abasooka bayonoona ekibibwe kitekyetta mu nsi omubi wajja ne yefuga ensi okufuna okubonaabona byajja empeera y'ekibi kwe kufa entaana yali etosazidde naye Yesu ne yeewaayo nti leka nze nze mufune obulamu mu bujjuvu musaayi gwe bwe gwatulaza tulokolebwe tufune obusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanya ekkubo erituzeeyo omutonzi waffe yannaazanze nebbona musaayi gwe bwe gwatulaza tulokolebwe tufune obusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanya ekkubo erituzeeyo omutonzi